katusoka tulengere kala kano katono nnyo. High praise film Uganda. In time films bebakuletedde film yaffe etandika. Tugenda maaso. Kakati mwana mulenzi ono Dologo. Film ya Mutabazi Ronald. Yesu ke tugenda maaso tukyatandika butandisi ate nate. Enkwawa zamufukira enkwawa. Sagala sawulidde sategedde. Myaka gyalimu gya kusomera ddala. Tugenda maaso ne firimu yaffe. Kasukaaliko kati asookayo kaawa ne sukaali bineetabulireeyo. Tosane kuleka ndiyo gisubwa nagambye ogenda gisanga matuniro ga firimu wonna. Kakayanga Dologo kiki? Wano oli mu birowoozo kiki? Yesu ke tugenda maaso tukyatandika butandisi. Nina ebizibu. Tulengera akalango kayo. Yamutege entamu n'ekidduka. Laba eddalu lya Dologo. Kati Dologo ekidomola yakisiba busibi muguwa. Firimu egenda maaso. Mwebisabisa nnyo. Kati agenda okisika awulira ng'asika ente. Agenda okyuka emabega. Nga mbuzi esaba muddo. Dologo yatandikanga boda empya. Wuuyo. Kakati munange oluvannyuma. Waliwo ekintu ekijjanga ekirooto. N'oloota nga kale olonzeemu akanaana. Gambe. Ate okuba okugugumuka okuzuukuka ng'akubanja ebbiri yakonkona. Kati ali mu kuvuga bunyonyi. Kati agenda olengera maama yeebase. Ng'aleetera maama ng'amussa ku mudomo. Nga kidduka. Laba effujjo kirikoze ne ku nnyina ekyana ekitalina mpisa. Ate emmere yange eri. Emmere tegenze. Kati akuse yeye mukufu maama ye muyala. Akati munange oluvannyuma. Dologo watandika emisinde. Dologo jangu gwana gwe. Dologo nayingira ekiwanja. Dologo nayingira akasambya. Firimu egenda maaso. Alo. Kati Dologo yekweka naabula naye noono emisinde gyamuleetera okkojowa. Egenda maaso. Tugenda maaso. Omuntu ono ampitako ati. Ogenda okwetegereza ekijambiya. Dologo. The STURBON boy Dologo. Grab your copy now.